Mariam Wangadya ya Akulira Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu mu ggwanga Uganda. Uganda Human Rights Commission. Obusiri sewe, obutafayo we, obutabi nkwata kowe. Kudembe Ly'Obuntu etulugunyizibwa mu ggwanga lya Uganda kati n'ebigambo bimubijjidde. Naye alina omusango ogwa naggomola gwazza. Naye asaana kutwalibwa mu kkooti ya nsi yonna avunaanibwe. Lwaki atunudde butunuzi ng'eddembe ly'obuntu mu Uganda litulugunyizibwa nga tafaayo. Bannayuganda bawambibwa tafaayo. Bannayuganda batulugunyizibwa tafaayo. Bannayuganda battibwa tafaayo. Y'omulimo gwe ki ng'atali ku nsimbizo mu w'omusolo agaaya buli mwezi kyokka nga takola ekyo kyasaanidde kukola omulimu ogwo temugumugwanidde okuba ng'akola. Kasi watufune akatambi kano ate n'oluvannyuma tujje tulabe Wangadya Mariam yani. Njagala video eno ogitambuze etuuke ku Akulira Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu. Ndowooza ye Mariam Wangadya. Nyabo madamu Wangadya. Olaba bulungi. Bw'oba olaba bulungi. Ebiri mu ggwanga obiraba. Mpozi n'ekirala. Oli muntu. Nsonyiwa okubuuza ebibuuzo ebyo byonna. Kuba bw'oba ggwe Akulira Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu. Ninga tosobola na kuvayo kwogera ku nsonga kiriza abantu kuba bwe tukera nga tulaba eggwanga nga bwe litambula nga waliwo kiwamba abantu okuttibwa kw'abantu okusibwa kw'abantu nga tebalina musango. Naye ng'ojja n'otugamba nti akakiiko ko ketengeredde era tekaliiko sayidi. Ne bw'oba tosobola kujja kwogera ku nsonga ziruma abantu naye ng'ate ye gwe Akulira Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu nga nawe kennyini okimanyi oli muntu. Bwe ziba nga n'ensolo ziina asobola ozoogerera nga waliwo ensolo y'omunsiko ettiddwa ne bukira ne bakwata omuntu era ne batulaga nti bamusibye ebbanga. Kutta nsolo ya mu nsiko. Kiki ekikuleetera okulowooza muli nti omuntu ye talina kufuna ddembe lye? Wangadya. Enesi gy'olimu ogimanyi. Enesi gy'olimu bagiyita Uganda. Era mmoto yayo egamba ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Nsi ya bwakatonda. Kankujjukizeyo akantu kamu. Okimanyi nti gwe waddira mu ntebe yafa. Naye nga n'ebyafudde tetubitegeera bulungi. Wabula n'oyo eyaddiramu oli mu ntebe naye yafa. Oyo nno ye yafa yetwalana mu ddwaliro. Wabula ate gwe gwe waddira mbigere. Ye yafa agenze kuteesa ku ddembe ly'abuntu naye ng'eddembe ly'obuntu lityoboolebwa buli lunaku. Nkakasa ne mayiti ye baagiwambira ebweru ng'ebangibwako obukadde bibiri. Ndowooza yali faaza Lukodo oyo. Lukodo gwe yaddira mbigere yali Medi Kaggwa. Oyo yafiira mu aliyaye. Lwaki obeera nga ye gwe Akulira Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu naye ng'eddembe ly'obuntu lityoboolebwa buli lunaku? Nga oli olaba naye nga tosobola na kuvaayo ssebo nnyabo kwogera ku ddembe ly'abuntu erityoboolwa buli lunaku naye nga naawe kennyini weerabidde oli muntu. Kiki ekikuleetera okulowooza nti ezo ensonga oba tolina zoogerako? Mulimu ebigenda mu maaso mu ggwanga ng'obiraba. Ndowooza tekyali etaaze muntu kujja kuloopera nti ajja aloopeewo. Mulimu ensonga z'olaba kati ensolo ani aziloopera? Naye tebavunaano abatta ensolo z'omu nsiko. Naye bw'oba osobola okulaba eggwanga nga litambula naye ng'otugamba akakiiko ko tekaliiko sayidi. Maana mumanyi eggwanga mwe muliri. Katonda ajja kubawa ebibonerezo ku b'eno nsi ye mu nsi yonna. Kuba mmoto yaffe nkugambye ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Lwaki bakuteeka mu kifo naye nga tosobola kukola buvunaanyizibwa bwakyo? Lwaki eddembe ly'obuntu lityoboolebwa nga tulina n'akakiiko kalamba? Ketugamba nti kayimiridde ku mazima kuba kalina kuyimirira ku mazima naawe kennyini oli muntu. Bw'oba tosobola kulwanirira nsonga z'abantu nga naawe oli muntu Katonda nga ndaba ng'agenda okubonereza Wangadya. Kugambye ne banno bonna ba Medi nabo baabalooperanga. Ba Lukodo ng'agenda akakasa abantu abazungu ali eri tumugamba ng'oludde balabako ne ssebo ng'agezaako kukakasa abantu nti hayi Uganda tebatyoboolebwa. Katonda n'aguzannyawo. Njagala weetegereze nnyo buli muntu
azanyide ku bantu be Uganda enginda ejagenze simanyi na nsonga lwaki bakwata Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu obuvunaanyizibwa ne babuwa omukulembeze nti yalina omulonda kuba ndoza Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu kayina kasalawo kinene kuba kasalawo ku bulamu bwaffe ku ddembe lyaffe niwe ndabanga eddembe lyaffe lityoboolebwa ngolo gye tulina n'akakiiko ke batwanjulira nti ono yakakulira na bano na bali Miranga Wangadya njagala otunule bulungi oli mukazi manya abakazi mutera okuba abavumu ne bwe kibanga eddembe ly'obuntu lityoboolebwa weriti abasobola okukira ne bawamba omuntu nga nakati baakuleetera fayiro z'abantu abaabuzibwawo nga totubuuliranga wa gye bali bagenda myaka ebiri manya bali myaka esatu abamu nakati baawambisa essanga batte abantu eggulu baabakutte just kugenda kwaniriza muntu ng'abantu abalabe bagenda entebe ne poliisi neefulumya n'eripooti nti twakutte abantu era ne bakulaga nti babatutte n'emu kkooti bazzi ba misango bagende mu eruzira oba ekitalya kyokka nga wooli mwana kale n'abalamuzi mwana mbeewuunya gende mmaazo kale nga mukola ebintu ebyo naye olunaku lumu amazima ga Katonda olunaku lumu lujja kutya buli omu ajja kwejjusa ki kye yakola buli omu ajja kwejjusa paadi just ffe twogera abamu ne batulabanga abadongo naye ate ffe bagezi kuba ffe twalabayo dda gye tulaga sirabira wano kumpi ndabira wala nnyo ndaba ekijja tugezaako kiziyiza naye ate mukipuushinga mugezaako munyumirwa naye owanudde amazima ga Katonda mu ggulu buli omu ajja tutuula mu Uganda yeevumye ate mutandike tusinza mujja tusinza olunaku lumu mugambe kale mwana era nsabanga nnyo Katonda akuba okumanya n'okutegeera abantu abasinga bwe mugenda mu kyaki mwana Katonda mumusaba bya bugagga naye n'abaana akuwa ebyobugagga nga takuwadde magezi gabikuuma era otasigala mweyembeera gy'olimu Katonda singa musaba kumanya nakutegeera omanye ekyokukola Jeno Gaddafi obaka mbuulidde abusindikira Miranga Wangadya Miranga Wangadya yakulira Akakiiko Kedembe Ly'Obuntu mu Uganda Uganda Human Rights Commission Chairman bukyagenda akakiiko ako akola zero gamba Kyagulanyi mukozi wa fujjo abannuupu bakozi ba fujjo naye aba bakola abaana abavaayo okulaga ebisago ebateereddwako gavumenti ya Jeno Museveni abo bo tabogerako agamba baali bakole fujjo nga bakuba abasirikale ne babatuusaako ebyo ne weewuunya n'ate n'otewuunya nnyo kuba gwe mulimu ogwamuweebwa baagumuwa kukola ekyo lwa nsonga politiki gavumenti ya Museveni tukimanyi nti Human Rights International Human Rights Commission mwecho bayali United Nations Human waliwo akakiiko Kedembe Ly'Obuntu ak'ensi yonna akali international akali kabeera Kololo waggulu eyo Mwai Museveni yakawera mu Uganda nabagambo tebakyalina kyebagasa tebakyalina kyebayamba mu ggwanga Uganda n'olwekyo batambule bagende bave mu Uganda era ne batambula ne bagenda munnange n'agamba mbubiri bali badde bakola ne Wangadya byakola ne ekyaliwo nti eri Kyagulanyi yali abalabisaayo ng'agendayo n'aloopa ebikolobero bikolebwa ku bannayuganda ne birabisa Museveni International kati n'abagoba kubanga baali bamulabisa n'alekawo Wangadya atajja kumulabisa ajja okukolera ku biragiro bye kati abaana bangi bawambibwa batulugunyizibwa Wangadya tanyega kubanga kye kyamusabibwa okukola ekyo era n'abagendayo tanyega naye naye w'omusaasirira one day yavaayo n'ategeeza nti naye ali mbuwambe kubaakola nabo ku lukiiko kuliko abajja n'emmundu mu meetings ne bamutiisatiisa ne bamugamba kagezaako n'abaako kyayogera ekikyukana n'okusiima kwa Museveni will be gunned down kati mukazi wattu naye atambulira mu kutya kyovalaba tewali kyakola era tewali kyasobola kukola nga tebamugambye kukikola
Kati mwala bie, bia kule doa kumukulembeze, chagulanyi sentamu, Robert Bobway. Wangadya atana nabi ogela kukubata tavida bandi kuchobola Kedembe Ly'Obuntu. Bana Uganda banji bawambiddwa. Muganda wafayogede ku honorable Ssessanga bate, the great. Ya wambidua, na ye rana ye, Wangadya atana mu ogela ko, kubata bimu kwata ko, kubata chidaba muka abuntu, kubanga tali nabu yinza, bwogera kwecho, obabu chivumirida. Nga ya muo mlimuta sose kumugama anti do this. Katino tulipu bimu Uganda yafe. Jotula gasu wangu na kamu. Tusani dokuwe siba enyo tunyuele. Kukula wantatua na tuita uwe tuli. Na esu wa mzanyo su wa mnino. Mbaga lanyo mwenaje muli. Na ye mali ya Wangadya. Nuba Wangadya we. Okubo mulaga javo butafayo Kedembe Ly'Obuntu itubuli wa mugwanga Uganda. Abo tuwa tuina betuwala mkoti yensiona. Ne abasa na kutuwaliwa. Kupa ya Akulira okume Kedembe Ly'Obuntu. Ne ate taliruani dira. Okuliruani dira. Secho ne taliruani dira. Just tali umu office nga chifana. Katino kubamu watuwaliwa mkoti yensiona. Ne Wangadya sana kugenda. Kubangali so useless. Taina chagata. Kwa Uganda taina chagata. Kuruani dira Kedembe Ly'Obuntu. Eri mugwanga lya Uganda ye kasita mutera yo musala ngebye biwedde nga awagandya galyanga Wangadya nga awagandya linga kale omukama wa 10 tujja kuba tudamu tugambe ebigambo batayi mwerafu.